Bana NUP abakyala basosoma olukungaana lw'abannamawulire batuuzizza ku kibe kyabwe Kamwokya ne balaajana na gavumenti okuyimbula abantu baabwe abaakwatibwa olw'ebyobufuzi. Twagala otuddiza abaami baffe, be bataata b'abaana baffe, be batulabirira. Bagamba nti babbaabwe abali mu makomera be baali babalabirira ate nga balina n'okunoonyeza abaana fiizi abadda ku masomero. Pulezidenti Museveni anyamba asobole okutakata omwana wange, tusobole okujjanjaba omwana waffe, kuba gye tukoma okulwawo omwana agenda kugongobala afuuke kitategeerekeka. N'olowooza omwami, n'olowooza omwana, n'olowooza emmere, n'olowooza renti waaki ow'ennyumba. Abakyala abamu banaatyana okwenda kubanga banoonya byaki byakulabirira abaana. Bongerako nti kino kimu ku bibawaliriza okuwandiikira Sipiika wa Paalamenti Bekalakaasa Kadaga okulaba engeri gye bayinza okuyambibwa. Abazadde abamu we twogerera puresha zibakubye gwe abaana baabwe. Basimbudde okwolekera Paalamenti kyokka abadde batuuka ku luguudo lwa kashi ya poliisi ya Kira Road ne bazingako okubatangira okweyongerayo. Oluvannyuma bakkaanyizza okugenda mu kisaawe kya Kira Road kyokka ate abamu ne baagala okudda ku kitebe ky'ekibiina olwo poliisi neddamu okubataayiza okukakana ekutte ku babiri. Omukyala mukutte. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Yesigire ayogedde ku bakwatiddwa nga bakugulwako emisango omuli n'okukuma omuliro mu bannaabwe. Abanaaba waliyo emisango emirala ojja batubategeeza naye okutweyanjulira tetulina kye tumanyi. David Tamale yakusekedde gwe ku Bukedde TV.